Bake de kunganira kwekereze ya St. Andrew kagwa naziba sabu parish ereza. Ukweta wa misinde mbuda byalo. Nechigenderwa, echo kusonda sente wukade nana muatano. Uweta agisa, ugazi ya chifo mbasinziza. Unakuruwale, tuwategese emisinde, uwe kusonda sente, ugazi ya kereziya, enyumba ya Katonda. Ebintu bino, number one, kibikola okuipera oti tuwategese emisinde jino. Kuro kubanti tuwagala. Okujaguza atinga okuzimba kereziya wagira kereziya yafe bajizimbe gaziwe banga abasinga kali tutula bweru otukale otukale otula bweru oina kera nnyo kumachene wekwate ekifo kyenvu dene wayo nengamba kanzuke akuli emirimu kwe kereziya eno John Kalumba asinzidde eno nakubiriza buli mukiriza okujumbira okuwagira emirimu gya masinzizo okusobola okufuna empeera ewo mutunzi abakristu bonna omulanga gwe mbawa nti nogwa sigeriya eri Katonda ne Katonda akusigamu era tubadde tulina emisinde abalala tebasobodde kudduka naye nga badduukidde tikiti tuzitunze John agamba nti kyenyamiza ng'abantu abasinga basosowaza nnyo ebya Kaisaali ate bwekituuka mu kuweereza Mukama ebeesuulayo gwanagamba abakristu abatenyigira mu mirimu gya Mukama basooke bakimanye nti nno Katonda ye yabateekawo era yabawa omukka gwe bassa kale balina okuddiza buli kiisa omuntu akuwa naawe olina okumuddiza gw'otogerera nti leero nja kubeerawo enkya sijja kubeerawo kati Mukama Katonda gwandikulembezanga nasooka bagenda mu ddala abadde omuddisa omukulu Ben Misagga ku lwa famire ya Paul Misagga yawaayo ettaka ekereziya kwetudde addukiridde omulanga gw'ogaziya ekereziya n'obukadde bwa Uganda 10 ku lwa famire era n'asaba abalina obusobozi okubaako ne kyebakolawo ekisooka mu famire ya Joseph Bemba tujja kuteeka mu miliyoni 5 famire ya Misagga kubanga taata wange oyo yampa erinnya Misagga nga nakazaalibwa bwe yali ampa awa wano nange yampa awo awaddaka awo n'angamba nti njagala kereziya omeke ng'ekiwa nti mukikola ki mugizimba famire eyo ejja kuteekawo miliyoni 2 famire ya muzeeyi jajjange Petero Kiza wakola ennume nejja kuteekawo miliyoni 2 then famire ya tata wange mutabani nze mutabani w'omukulu muzeeyi Matia nejja kuteekawo miliyoni 1 gwe nesakiddwa palo mugaba kwa masukulu.